Mugencha lero, ekitongole kya makomera bakifeze, Abebijjambiya, Banyaze, Ebyalo, Abemakerere basatira. Abe Avuddemu ekitongole kya makomera, bwe kizuuliddwa nti ekitongole ekyo baakiguza ettaka ery'empewo okwazimbibwa ekkomera ly'e Kasangi mu disitulikiti y'e Wakiso. Ensonda zitegezeza nti waliwo ekibinja ky'abantu abaaleese ekyapa nga bagamba nti ettaka eryo eriweza yiika 362 eryagulibwa ekitongole ky'amakomera mu 2011 nti lyabwe bwoya era baagala gavumenti esengule ekkomera eryo babaddize ettaka lyabwe. Minisita w'ensonga z'omunda Kahinda, Otafiire agambye nti bakizudde nti waliwo omufere eyaguyaguya ekitongole ky'amakomera n'akiguza ettaka eryo eritaali lirye yawe mento obulindo n'obulindo bw'ensimbi. Otafiire agambye nti ekyewunyisa ekitongole ky'amakomera kyasooka kwebuuza ku kitongole ky'ebyettaka ne kibakakasa nti ettaka eryo ttuufu naye oluvannyuma nnyini ttaka omutuufu ate n'alabika. Abaprisoners baekyapa nga baagala kuexpandinga area yaabwe, ekyapa ne bagenda mu landuzi ne bakora saati, ekyapa nga kituufu, kyalabika kituufu, ne bagula ne batransferinga nga tewali nsonga. Baagenda kukola occupation omuntu najja n'abagamba bannange muli ku ttaka lyange, tibagamba tuli ku ttaka lyoya, n'agamba bannange kino ekyapa kya mailo, ettaka lye mwagula mulina liizi naye liizi etudde ku ki, ku mailo. Of course abagundi tebakimanya nti ettaka eryo yali lufu. Okugenda mu landi n'osaakinga n'osanga ekyapa ne kugamba ettaka lya ettaka lirufuli yeye mbuntu gundi togula bagenda kuwa kunankare basanga yafuna ekyapa kibawaguza kyali kifuu. Wabula Otafiire agambye nti omufere eyabba ekitongole ky'amakomera bamuyigga era na bonna abaali n'omukono mu nteekateeka eno bagenda kukwatibwa. Gundi bwomufere obwo buliwo kati bakola due diligence, kati due diligence gikola otya nga otogeze mulandu? Bagenda mulandu ne bakola saaki neraga nti ettaka ekyapa kiramu, kati ugenda mulandu ne bakola saaki ne bagamba nti ekyapa kiramu oddamu. Webamara ugu omuntu najja n'agamba bannange mwagula mpewo, ono omufere yayipozinga ekyapa kye unaka kutaka mailo yange, tugenda kwakwata, tugenda bona tugenda kwakwata bekikwatako. Omwogezi w'ekitongole ky'amakomera Frank Bayine Mayanja agambye n'okutuusa kati nabo bakyewuunya obufere obwakolebwa ku nteekateeka y'okugula ettaka eryo kubanga n'ekyapa kiri mu mikono gya kitongole ky'amakomera. N'ekyapa kyaffe kye tulina ne bw'okikinga mulandi kituufu, poza abo abaagala okugezaako okulaba oba basobola nabo kubanga batubba nga abafere abalala bwe bakola era kkooti ejja tulama. Due diligence, we did everything. Ttaka lyaffe. Abasawo mu kibiina ekya Uganda Medical Association n'abasawo abalongoosa mu kibiina ekya Uganda Association of Surgeons balabudde akakiiko paalamenti akola ku by'obulamu beesonyiwe okuleeta akawaayiro akugira omuntu abadde yeewaddeyo okugaba ebitundu ebimu eby'omubiri gwe eri omulwadde aba abyetaaga. Paalamenti eri mu nteekateeka ya kubagatteeka erinaafuga eby'okusimbuliza ebitundu by'omubiri erimanyiddwa nga Organ Transplant Bill. Kyokka abamu ku bammemba akakiiko ako baliko obulipo bwe badde baagala okuteeka mu bbaga eryo. Bagamba nti etteeka lyeetaagamu akawaayiro akateekawo ekkomo ku biseera oba ku bbanga omuntu eyawaddeyo okugabira omulwadde ekitundu ky'ekyomubiri lyalina okukomako era nga limukugira okwekyusa ku ssaawa esembayo okuba omulwadde ekitundu. Kidiridde bano okukizuula nti abantu abamu beewera nti baakugaba ebitundu byabwe eby'omubiri kyokka bwe kituuka olunaku olusembayo ng'omulwadde bamututte mu ddongoosezo ate ne beekyusa. Yaliko minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'oba pulezidenti era omubaka akiikirira Luwuka Esther Mbayo n'abamu ku bakiikirira amagye mu paalamenti bebamu ku baabadde bateesa nti akawaayiro nga kano kalowoozebweko kubanga kayamba okutaasa abalwadde abeetaaga okulongoosebwa.
Wabula abasawo mu kibiina kya Uganda Medical Association nga bakulembeddwa musaba wandiisi w'ekibiina kino Dr. Herbert Tuswata bagambye kino kya bulabe ddala kubanga abantu baakukakibwa okuteeka emikono ku biwandiiko nga tewaliwo we bakyayinza kwekyusa kwekyo era balabudde Parliament okukyewala. Oba abasawo oba n'omuntu gwe bagenda okugabira ekitundu ky'omubiri w'amanya nti omuntu agenda okumpa ekitundu kye asobola okwekyusa essaawa yonna n'agaano kimpa kasobola taking advantage n'agamba nti ndaba yasayininga dda yakkiriza agenda kumpa ekibumba bwe mba nga nina kye namusuubiza nti oba tujja mukolera ekintu bwekiti ne bwekiti kati ne bwekitakikola kasita nina siginikyaye bajja kukwata abantu olw'okuba bamaze obbaawo okusayininga babatwale kipayopayo bagyemu ebitundu byabwe eby'omubiri nga tebalina n'abayamba abamu omuntu bayinza omusayiningisa ewaka ewuwe nga bamukase bukasi olina ajja mu ddwayo n'agamba oyasayininga dda nga ategeera tasobola kwekyusa bamukwata olw'empaka naye ne ogwe baakaka obukasi mu ntandikwa ku ssaawa esembayo wadde bugamba nti nze bankakasi ssaawa zino sibiriike era sibikkiriza n'atwala. Omusawo Victor Kigonya omu ku bakulembeze mu kibiina ekitaba abasawo abalongoosa ekya Uganda Association of Surgeons agambye nti newankubadde amateeka agamu gakkiriza abasawo okujja ebitundu by'omubiri mu muntu singa bakizuula nti embeera esajjuse tekisaanidde kaka muntu kuwaayo kitundu kye kya mubiri nga tasoose kunnyonnyolwa kumala kimala. Peeza muga kati tekyasuula kati kusibe emiguwa tukugyomyensi aweba otyobodde eddembe lyo naye okuggyamu omuntu ensigo ogira omulala gw'ogenda ogiggyamu yesi emergency mbuno bw'otagimuggyamu ajja kufa. Waliwo amateeka mu busawo agakkiriza administrator w'eddwaliro okuwa omusawo olukusa okukola ekintu ekyo munna tekakkiriza okutaasa obulamu bwe naye ekikwatagana n'okudonetinga ogan omuntu tasobola mugaana kwekyusa ngaayagadde kimuaffectinga kubanga of course kati muba mulina kulinda okuvudamu kulinda kuba kati olaba donation program zizi okufuna dona okwesesa yonna giba myezi mingi oba abamu balinda n'emyaka okufuna dona. Abatuuze b'ekyebongotoko mu ggombolola y'e Matete mu disitulikiti y'e Ssembabule basuze ku tebuukye abazigwa bagambibwa okuba Abebijjambiya baalumbye ebyalo banyaze abantu obutabalekera kantu. Omusasi waffe Jimmy Ssekabiito kagatuwe. Obubbi buno bubadde mu kabuga ak'ekyebongotoko ku luguudo oluva e Matete okudda Embirizi ng'ennyumba n'amaduuka ezisobye mu 10 abazigu bano bazimenye ne bayingira olwo ne bakuuliita n'ebintu ebibaddemu naddala amasimu pikipiki emifaliso awamu n'ekalonda omulala eyeyambisibwa mu maka. Ssentebe w'ekitundu kino Bashiru Ssenyondo nga basookedde we ategeezezzanga abalala bebabbye bwe kuli Sango Mande, Isa Sebuma, Ssekajja Collins, Saako Walid Matovu n'abalala ng'ababbi bano tewali yabawulidde era bonna beekanze bamaze okubanyagulula nga bagenze kyokka agambye nti bateebereza okuba nga babadde bangi. Agambye nti olw'obwavu n'enjala ebiri mu kitundu batebeza abavubuka okubanga bebeenyigidde mu kino era ono asabe ab'ebyokwerinda okubawa obukuumi kubanga abantu mu kitundu kino bali mu kutya okutagambika. Kiminja ky'ababbi betaategedde wa gye bavudde ne bazinda amaka agaasobye mu 10 n'agange ssentebe kubya gavumenti omulanga n'ab'ebyokwerinda okututaasa ku mbeera eno kuba abatulese mu bunkenke baggula ennyumba nga tosobodde kubawulira nga tosobodde kubalaba era kivuddeko okulowooza nti baabadde kibinja omuntu omu yatasobola kulumba amaka ago gonna naye okusinziira ku mbeera gye tulimu eno musana gutuyisizza bubiki ate n'ababbi batuyisa bubi nga tusaba gavumenti obeera eta battalion naye kino kyavudde ne ku poliisi kyetaaga amagye gennyini bajje batuyambe ssaawa zino wenjogerera abatuuze bange bali ku bunkenke obw'ekitalo ennyo. Nze Jimmy Ssekabiito ku lwa CBS wano ekyebongotoko. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Cortez Multifreshener. Ha, nzijukira mutabani wange banne nga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Multifreshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyiramu Cortez Multifreshener kawunye bulungi olunaku lwonna asangibwa mu supermarket ne famasi zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Ngabali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo nezifuno obuwomi obusukulumu sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwe dekende na ye nafuno obuwomi obutagambika byakakasibwa UNBS ngabili maduka gonna.
Omuntu yenna agamba nti alina obwannannyini ku ky'obugagga, amateeka gamulagira okuleeta obukakafu obulaga obwannannyini obwo, nga munnamateeka George Musibwa annyonnyola. Omuntu yenna agamba nti nne ekintu kyonna kyonna kikye, oba nti alina obwannannyini ku ky'obugagga kyonna, oba ttaka, oba mmotoka, omuntu oyo alina obuvunaanyizibwa okulaba ng'aleeta obujulizi okukakasa nti ekintu ekyo ky'ayogerako kikye, mu mateeka kye bayita burden of proof. Era mu mateeka agafuga etteeka erifuga ensengeka y'obujulizi mu kkooti bayita Evidence Act, buli muntu yenna ayagala ensi yonna oba ekkooti okukakasa nti nno obwannannyini bw'ekintu obwo bubwe, y'alina obuvunaanyizibwa okuleeta obujulizi bwonna oba bwa biwandiiko obw'abo abantu abakakasa nti nno obwannannyini bw'ekintu ekyo bw'oyo omuntu akikaayanira. Abasomesa ku University Makerere mu kibiina ekibagatte ekya Makerere University Academic Staff Association mu WASA batuula bufoofofo ku ekyo ekyasaliddwawo olukiiko olufuzi lwa University okwongera Professor Barnabas Nawanga Ekisanja ku kifo ky'omumyuka wa ssenkulu wa ssettendekero yonna ku leggulo. Eggulo olukiiko olufuzi olw'okuntikko lwa Makerere lwakasizza Nawanga ku kisanja ekipya kya myaka etaano emirala awatali kuyita mukakungunta ng'enkola bw'ebadde bulijjo. Kyokka newankubadde kino kyabadde tekinnaba kuteekebwa mu nkola, abakulembeze b'abasomesa Makerere mu kibiina ekyo kya Muwasa basoose kwekubirira nduulu eri akakiiko ka Makerere University Council nga bawakanya okwongera Nawanga Ekisanja. Bano olwaleero basazeewo batuule basalewo ekiddako. Baadde bagamba nti Makerere yakola etteeka erikugira omukozi abasussiza emyaka 65 ng'asomesa Makerere so nga bw'aba ku mutendera gw'obwa profesa alinakoma wankiri ku myaka 70. Newankubadde ng'etteeka lino lizze liteekebwa mu nkola ku bantu abalala era ne bafulumizibwa University, kizuuliddwa nti okusinziira ku myaka gya Profesa Nawangwe kaakano emyaka 25 egimuweereddwa wakufuluma Makerere ng'aweza emyaka 71 kibagambye nti si kya bwenkanya era kimenya mateeka. Dr. Robert Kakulu, ssentebe w'ekibiina ky'abasomesa ekya Muwasa, ategeeza kyabasa nti bammemba baakutuula akadde konna bateese ku nsonga eyo. Bammemba okusalawo bineensoke tuli bakulembeze era bammemba bagenda tuwa amagezi obalowooza nti teri teeka lye bammenye kwetwogerera essaawa zino. Mukuru Profesa Nawanga gwebaya pointinze bw'aba afuluma University ajja kugifuluma ng'alina emyaka 71. Kaakati bopoliseeyo kitegeeza okumwapointinga kitegeeza bagenda mukolera eyo empozi. Ona kuleggulo Yusuf Kiranda, omuwandiisi w'olukiiko olufuzi olwa Makerere, mu kwogerako ne kyabasa yategeeza nti waliwo etteeka lyonna lyamenyeddwa era nti bano baddeyo beetegereze. Asomekyo amateeka gonna gonna agagobererwa kati bw'ogenda ku intaneti ojja kufuna etteeka lye bayita Universities and Governmental Institutions Act. Waliwo section gavugana ez'omupiira ogw'ebigere ziddamu okuzannyibwa olwaleero n'empiira ena. Egy'oluzannya olw'okuddingana mu bibinja ng'amasaza gonna galwana okwetaba mu bifo ebinaagasobozesa okugenda ku mutendera ogundako gwa quarter finals. Butambala egenda kutuuka ne Kabula mu kisaawe ekya KBSS era omupiira guno gugenda kuweereza butereevu wano ku kyabasa. Mawogola egenda kutuuka ne Buvuma ku kisaawe Ssembabula, ate Buluuli bambalagane ne Kyaddondo, emijeera Ssese egenda kuzannya ne Bugerere e Kasekulo, ate nga Kyaggwe egenda kutuuka ne Bulemeezi Nakisunga, era empiira gyonna gigenda kutandika ssaawa 9 ez'olweggulo. Onaku lw'enkya ku Sande, Singa egenda kuzuuzumba ne Buddo mu kisaawe ekyasaza Grounds emityana, ate nga Busiro egenda kuzannya ne Busujju ku kisaawe e Ssentema, so nga Bwekula bagenda kubulonda ne Mawokota ku kisaawe e Kasenyi. Omupiira omulala gugenda kubeera wakati wa Kkooki ng'egenda kutuuka ne Gomba ku kisaawe kya St James ekyotera. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza e Nansana. Abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu 0702-699-337. Omuwandiisi w'ebitabo w'erinnya kyokka nga yakyayibwa nnyo Abaisiraamu kumpi okwetoloola ensi yonna ayitibwa Salman Rashid Emagomba asimbyewo ekitooke era okuwona n'obutawo na Mukama anazza bibye, alumbiddwa omutemu amusanjaza ebise eby'okumukumu bw'abadde ku mukolo ogumu mu kibuga New York eky'Amerika.
Abawulire gategeeza nti omutemu alumbye Salman Rashid ng'ali Katuti ayogera eri abantu amusozza ebiso ne bikosa ebitundu by'ebyombiri eby'omunda era kitegeezeddwa nti kaakano asiza ku byuma. Poliisi mu kibuga New York etegeeza nti omutemu ye Hadi Matar, muvubuka wa myaka 24 era bamuvumbagatidde kaakano abali mu 5 naye ekigendererwa kye mu kwagala okutemula Salman Rashid tekinnamanyika bulungi. Salman Rashid yenzalwa ye Buyindi yayatiikirira nnyo olw'ebitabo ebyaganja ennyo bye yawandiikanga okuveeyo mu gy'ekinaana, wabula mu mwaka 1988 ennamusaya atuuka ku nnyoge, musajja mukulu oyo bwe yawandiika akatabo akamuzaalira ebitukula ke yatuuma Satanic Verses. Akatabo Satanic Verses abaddu ba Allah okwetoola ensi yonna baakekukola nnyo nga bagamba nti kavvoola mutume Nabbi Muhammad emirembe n'okusaasira bibeere ku ye. Okuvvoola omusajja mukulu n'emirembe gyamubula, ne munnansi wa Japan eyavvuunula akataba ko kazza mu Lujapani baamutta mu mwaka 1991 omusajja omuyitale ne munnansi wa Norway bonna baali bagezesako kavvuunula baabatta. Kaakano Salman Rashid yewaawe Buyindi takyabeerayo, naye nga baamuwabuda mu Amerika ne Bungereza. Banaffe agessaawa zino okangamalize mu bufunze. Nabe agudde mu kitongole kya makomera bwe kizuuliddwa nti ekitongole kino baakiguza ettaka ery'empewo kwe baazimba ekkomera ly'e Kasangi mu disitulikiti y'e Wakiso. Abatuuze b'ekyebongotoko mu ggombola y'e Mateete Essembabule baasuze ku tebuukye abazigu abateeberezebwa okuba nti baadde bakalakala n'ebijambiya, emiggo n'ennyondo n'ebisse ebirala bwe balumbye ebyalo ne banyaga abatuuze okubaleka seke. Abasomesa Makerere mu kibiina kya Muwasa batula bufofofo ku ekyo ekyasaliddwawo olukiiko olufuzi olwa yunivasite okwongera Profesa Barnabas Nawangwe ekisanja ekirala kya myaka 5 ku bwassenkulu wa yunivasite ku ky'omumyuka wa ssenkulu wa yunivasite eyo nga tebayitayisiddwa mu kakungunta. Omuwandiisi w'ebitabo w'erinnya kyokka nga yakyayibwa nnyo abaisiraamu okumpi okwetoola ensi yonna Salman Rashid Magomba asimbyeyo kitooke era okuwona n'obutawona Mukama anazza bibye bw'alumbiddwa omutemu n'amusanja g'ebiso ng'abadde ku mukolo ogumu mu kibuga New York eky'Amerika. Ge mawulire enkyaleero agondegunda omuteregga.